Nkwaniriza nnyo mukwano gwange akkiriza okutambula ne KSO enkya y'olunaku olwaleero nga twolekedde okutunuulira ensonga nga bwe zifaanana okuvaako mu bitundu by'edduniya. Tugenda kutandikirako mu maserengeta ga Amerika tutuuke mu bitundu awo ebya Cuba okutunuulira omusajja ow'eggwanga erya Russia nti ennaku ttaano ez'ebyombo bye nga bwe bityo nno bigumbye mu kitundu ekya Havana. Kaakati emmeeri zino njagala nkutegeeze zirudde eddaaki ne zituuka okubanga zikyusa obuufu era nga mu kaseera kano ky'obadde olowooza nti zigenda kwolekera ggwanga lya Russia. Amawulire ge tufuna galaga nti omusajja omulasa wakati mu kwagala okunyweza omukwano wamu n'enkolagana n'okusindika meseji ennene eri basajja bakulu bano abazungu alabika kati agenda kwolekera ggwanga erya Venezuela. Amawanga ge twogerako geego agali kumbiranye n'omusajja ow'eggwanga lya Amerika okumala ebbanga eriwolerako ddala. Abasajja njagala nkutegeeze nga buli kaseera batunuulira amawanga agabiri nga kweggamba obaoli ogasaitwanira jimu anti omumerika jjukira ebbanga ly'omala nga tokolagana naye oba ebbanga ly'omala nga ozala wa poliisi ezize gwakulabira ddala nga sitaani awedde emirimu kale nga n'olwekyo bw'oba oyagala okulaba nga malayika oteekeddwa okuba nga okolagana ne Amerika. Kati amawanga Cuba, Venezuela oba oli awo n'amalala gamu kwagaagaagana okukangibwa ne gasalawo okusigala nga gatambula ne Soviet Union era ne gasigala nga galinnya mu kimu n'eggwanga lya Russia. Emmeeri zino twazirabye ez'eggwanga lya Russia zimala okutuuka mu ggwanga erya Cuba. Obunkenke bwabaddewo abasajja batandise okubanga bwe batyo nno mukwano gwange beekanjabula nga bagamba omurasha kituufu tetukakasa nti ekimuleese kiteteeganya ebyokulinda bya rujoni naye era okujja kunaddala timing obudde buno mwe bajjidde tulaba nga buyinza okubaamu ensonga byabadde bigambo bya musajja wa ggwanga lya Amerika n'omusajja ow'eggwanga erya Canada. Eno fuliti namba eya Gameri tulaba ng'ekibuga Havana ebyombo bino bitandise okubanga bikiviira mukwano gwange ajjukira nga ne pulandi military duliruze waliwo ezasooka n'endala ezigenda okubanga zigoberera. Ebyombo bino njagala nkutegeeza okuli nnyukirya powered submarine wamu n'ekyombo kya frigate bwe bityo nno byatuuka Havana Bay eyo nga yeesudde miles 9 ze kilometers 15 okuva ku ggwanga lya Amerika awali state gye bayita eye Florida. Abasajja b'eggwanga lya Amerika nkujjukiza ne kwolwo bagamba would not see the visitors through naye ate ne bagamba we must monitor the vessels closely yadde tukiraba nti obaoliawo obugenyi bw'omusajja omurasia ate bulinanga ejje buteteeganya mu byakwerinda bya kitundu naye basajja sibango tulina okubakuumirako amaaso kyonna kye bakola na kyonna kye bagezaako okugoberezaako. Kale nno njagala nkutegeeze abasajja ab'eggwanga lya Amerika bwe baamala okubanga bategedde bino ne balyoka n'obasitula ssebo ebyombo byombonna baki ebyo ne bagamba mwategedde USS Helena weya ayo ne bagisindika eggwantanamo be awali navo base eri mu ggwanga erya Cuba ne bagamba wamanafirika tumale okubiga abasajja wanaddala babalakaki. Wabula jjukira nti abamu ku bannansi ba Cuba nga ye baalayibwa mu bungi nga baaniriza ebyombo by'omusajja omurasia era ebalabiddwako ssebo nga babo babendereza eggwanga erya Russia abo batyo nno nga basiibula ebyombo bino olunaku lwa jjo olw'emmande akawungeze. Pulezidenti wa Cuba bamuyita Miguel Diaz Canal yatuuse okubanga naye alambula ku byombo bino ebyogerwako n'atuuka okwetegereza buli kimu nanyinyo mutwe n'agamba kyekyo omurasia wajja era amangu n'embiro pulezidenti yasobodde okwogerezeganyamuko n'abajaasi ba Russia ababadde ku gameeri gano. Ministro y'ensonga z'ebweru erya Cuba n'egamba alhamdulillah tewali n'ekimu ku byombo bino ekyabadde kyetisse bbomu yonna eya nyukiriya era ne bagamba ndowooza mukitegedde nti obugenyi n'enkolagana yaffe n'omusajja omurasia tebisobola kuteteeganya mulala yenna wabula okujjako okutondawo emirembe. Wabula Minister of Defense ey'eggwanga lya Russia egamba newankubadde ng'ekikwatagana ne nyukiriya uponizi tetwazitadde ku byombo bino naye kino kyo tujja kubagamba nti Admiral Gorishkov frigate ne Kazani submarine these zabadde carrying the advanced weapons okwabadde ne hypersonic missiles zirikon ekyo kyoba kitugambye yadde tekwabaddeko nuclear weapon yenna naye ate ekikwatagana ne hypersonic weapons ezo zo ku byombo kuno bizabaddeko
zabaddeko era nga zizimu ku ezo ezaakozesebwa ne Julia Balamu wano mu ddiiro gwe bakola mu liyanja erya Atlantic. Kale nga lwa musajja mukulu bagambye nti kyabadde kikola kyekimu nga bw'olaba gundi. Kale lwaki ndi tosobola kugamba nti ebyombo bino bitambule nga tebiriiko byakulwanyisa by'amaanyi watya ne bituuka eyo ne bifuna okusoomoozebwa kwonna? Kiba kibakakatako okubanga beerwanako nga n'olwekyo yadde nti nuclear weapons basazeewo okubanga tebaziteekako naye ate baali tebasobola butateeka ku hypersonic missiles zisobola okunganga z'omuntu n'okubanga zimugolola ettumba asenga agezaako okubanga bwatyo n'aleeta amatanta. Kale bino byonna nga omaze okubanga mukwano gwange obitegedde, abasajja ne batugamba obugenyi buno babulabanga an important symbol of support to the communist run government in Cuba and its socialist ally Venezuela. Bwabadde bugenyi bwa nkizo nnyo akwegamba akabonero akoleka support eya namaddala omusajja omurasha jalina eri bannaffe aba gavumenti ya Cuba wamu ne bannaffe aba gavumenti ya Venezuela. Kati Venezuela ebiyingiriramu wa wenkutuusa ku budde buno munywanyi wenkutwala mu Venezuela oluvannyuma lw'okutegeeza mu butongole tokolanga ensobi okwerabira nti bamulasa habu center webali nnyo ku lulwo ojja basanga kawempe embogo ekikwatagana n'obuvune bwonna munda mu mubiri gwo weekwate ku bamulasa habu center bakuyambe. Nkikkaatiriza nti gwe alina obulwadde obwa alusa ne bwe ziba zikuyisizza mu mbeera etya ne bw'oba ofuluma mu ssayi kubakwekamu kubonera obusembayo nkukakasa nti mulasa agenda kukanika ogenda kudda mu nteeko ebikugulu mbagulumbo rubuto olwepika bijja kubanga bivao insha Allah. Abakoyo omugejjo mwekwatibwa mulasa abu center gwagamba nti obulwadde gamba nga haniya oyo nno ayinza okubanga akulumya okumala ebbanga bakulongoosaako banedda gwe mukulu w'omwana muto byonna bamulasa babikolako. Abatawanyizibwa amaaso galiko ekifu galiko ensenke bamulasa benkuzigiridde gwakaaba obulwadde bwa sukaali owangalidde ku mpiso ozikooye owangalidde ku mpeke ozikooye bamulasa nkiddamu nti eddagala balirina. Akati abakyala gw'onoonyeza oluzaalo olwo netutuuka okubanga lukubula baakozesezza ne by'otandiko zirwa luzaalo tobonaabona muzeeyi mulasa akugamba genda ofune package eya ssanyu lya nnabaana ojja kutegeera nti waliwo erwisa ddoola obutamanya. Ansembi y'abasajja abafuukafuuka bakoledde ka posta life akubakuwa mu nnaku ssatu by'obadde okujuba mirundi etaano ekiro bigenda kuvaawo ate mu babunzi biridde nga waka nga tekiri bulungi masturbation yakuttattana naye tewamanya agenda bakusimbe majegere nga bakuteereddeko akacupa k'amajegere sopa ogenda kubanga mukwano gwange obaluka n'edduniya nze nkubuulidde balikawempe embogo manya nti nno delivery bagikola. Ennamba ya Airtel eyo eri ku WhatsApp bulungi ddala eddagala lyabwe tewali kanyumiro kansu wonna we litatuuka nkuzigiridde balikawempe embogo. Munnange ge tufuna galaga omurasha amala okubanga ayabulidde Cuba kati batugamba ebyombo bino ebimu bigenda kwolekera eggwanga erya Venezuela anti omusajja akugamba nti mutundutundu eryo alina okusigala ng'akunnya mukwano wakati we ssaako n'abasajja bano ababiri kubanga Cuba n'eggwanga lya Venezuela ge mawanga agakulemberwa abasajja abagano kangibwa kangibwa abagano okutiisibwa tiisibwa kati alina okumaintaininga that relationship okakasa nti oba olyawo banno ateekeddwa okubanga basigazaako enkizo ey'amaanyi ddala. Okyali ku lutimbe olwa KSO.